bijenje mwende bintu bya dabiri 10 2 fena wetu atandikira tone sempija atali promoter mulaba huyo member mu Uganda Music Promoters and Venue Owners Network yasokera ddala okujuza fomu kakati ono wahole farm nansana ekitegeeza nti hole farm nansana nanyini kifo bamemba abatuukiridde ono yali manager wa kusaasira sesiko yasoka mbaba onsa bano bonna ba promoters bano Uganda Music Promoters and Venue ono kama weyibanda kali tekibina kye wali bayita kibayita Amponet Uganda Music Promoters and Venue Owners Network twakirigistalinga 2014 so twakiwandiisiza kujja kubba sente nga kino kyebawandiisiza ewiiki eyo nga bawulidde nti waliyo sente ezigenda okuva wa president ne bakola wakabiinawo mu ofiisi awo mangu nnyo kalabe kanaatematema sente huyo Michael Bana abantu bonna tubalina abateekateeka ebivulu Muniru huyo ono Diki Production Diki omulabi Diki Production member yajuza dda form 2014 abantu abasookera ddala ono Kajula wehoyima ono yatwala hoyima Kajula omulabi wehoyima yakulira hoyima eyo yonna kakati sigamba nti ebintu byafu byakuteebereza nti tulonzeronze bantu ku makuba bonna ba promoter bonna atali promoter kati bajjo wuno 2019 eno sigeni kyayo giraba 2019 yajuza form giraba okubeera recently nganya January 2019 bajjo yasayininze guno mwaka gwennyini ate nendaga muntu yentu gimuleetesa kubanga tumulaga beera promoter katolese nandaga muntu nendaga muntu bajjo nagireeta lwaki anti abalaga gundi ye lwaki nti twagala weekwase ti ndi promoter JJ Events oyo nanyini sound mu Kampala ayina okubeeramu kubanga bonna bwe tuli ataliiwo kakati lwaki uno Namaliri Gardens Franka Kintu Kisekulu member ina nyini kifo bwali nono manager w'ekifo Namaliri Gardens tumulina ono naye ali ku Namaliri Gardens tubajjako nendaga muntu form yino omuntu gyoyitemu okujjuza obeere member ne stamp ne tugiteekako kati munagamba mutya tone sempijja sibalwaniridde era nagenda bugenzi nga bamemba bange sibe bansindisi Mama Fana wuno mulabi Mukyala Farida naluwadde Mama Fana Foundation omulabi member mu Amponet ono yali manager wa Paul Kafeero Kizito olangozala abantu bonna betulina ndi temuli gwe tutayina ne bwogamba nti tukulaga abapya n'abakadde bonna tubalina lwaki twabategera omutegesi w'ekivulu yani watandika ddi okutegeka ekivulu ani akumanyi olina bayimbi ki ogenda batwala wanawa ekintu kibeere nga baffe nanyini mulimu lema gweyononera gutawanya naye abanoonya okubbira mu bivulu bannange abanoonya mwenyini mugende mulanga abayimbi nga tebabimanyi nako bali South Africa mumulange mubbe bubbi tekigenda Siraje we mukono mulabi ono yakiikirira mukono Siraje we mukono ono mulaba Kasalobo naye member Kasarabo ono wagundi huyo Kasara promotion huyo tumuyina Yesini Kawesi Yesini Kawesi ediza bulungi form sigine kyaye yino ennaku z'omwezi nga 26 ogw'omwenda tugende ono manager wa Tavani Woods member Ajati Kayipini huyo member Zaidi Kafeero huyo member Sentume member sijja kumenya Kiviri Promotions member buli mutegesi wa Kivulu ono Kate we Kasanda yakiikirira Kasanda oyo Kate ono wetololo bamita Francis Okecho wa Vision Events tololo olabe network kadolaba bajjate ne mu 2015 jango wetegereze ena form 2019 bajje yewandise nundi nika jiga 2015 gugu nesoko okwewandisha tulabe 2019 ne 2010 anti ndozaleka yakomono ali niyo winga nakafana nyokalaba kitegeza ndi ekintu akyakyagala era talina balwa yali awandise mbutongole nti na resigninze takyali member wa Amponet mulina abachita batya uno kiyimba Ambiasi Club ebukesa kiyimba wuyo member kino kintu tekiriko ndi kyakusaagasaaga tone sempiji wanjise di omuntu lwako mu kubeera member wa Amponet kasoba nga mutegesi wa Kivulu nasuno mulabi ono mukyala yavuma tone taina kyanyambi tone taina si member ezo milioni 10 yazifuna
mukyala Fifi Emakindi omulabi Fifi Zibba si member nze sikola kintu nga siyina bwino Emma Serugo omulabi ono si Emma Serugo Emma Promotions si member waliwo mabaluwa ge bali bawandiisi chairman waffe uno Katongole Paulo ono gulaba yatandikawo Eagles ng'etandika musajja wadde yaleta ne bahomiza abaana beeka ye chairman yatukulembera ono Evula wekasese yatukiikirira ekasese Evula golaba nono gundi Stivo mutegesi wa bivulu muzira omulabi Stivo member mwamponeti ne bwomubuuza akola ku telefone wano ono manager wa Shiba Kalungi member kadi twazibawa bajjuza form uno yajuza di 215 anyo manager wa Shiba Kalungi Dirisa uno member ne membership fee yajiwa ya mitwalo 2 iye wandikira ne yesayiningira omulabi mitwalo nedda sebo jirya yajiteka mitwalo 2 yajiteka membership fee ne kadi ya charge ne kakati saga tutandike ne Emma yajuze mirundi nebiri mbadde sikimanyi ndozo kiraba vice chairman uno Muyomba Ronald ebintu biri ko lukiiko olulonde kakati lwacha abasajja bagamba obesibako andi akati otolwe byenfuna lwaze erutolwe byenfuna ne baluwa giraba nagiwandiika 2018 nga mpandikira kwanale na misango betukamya nga mugamba security of music nga twagala security of musicians oba entertainers nga twagala mu music industry security eterere abayimbi banga babounce babakuuma ebintu bingi yino resolution gibagamba nalonde bwani mukyala Eleni Najjuma okubamba luzigande company advocate ono nalondebwa era twatule nakuzo omwezi zali 2 omwezi ogw'omusanvu 2015 ne tuka resolution zino abatekako emikono kamba kulage babano tuli atalimu Aisha Entertainment kwali Lugome Moses manager walukaga kwali Geoffrey Lutaya uno sigini chayo jirabi yali commendinga mbere ono nanyine volts kwali ono Bajo Andrew Mukasomulaba nekono yani commending event manager representative Andrew Mukasabajo omufanya bulungi nnyo Sandra Kasule Travis Kazibwe ne Sava Kalimi yete nabana genda bweru mu America nanondebwa Tone Shempija Suna Charles Kyonoka Titus Katongole Paulo obukiiko bwetwateeka obwe buno bona bano basa ne Silver Abe Musinguzi omulaba Abitex uno advisory committee yali akolamu nga Abe Musinguzi sigine kyayo girabi Abitex ani gwe yagala tukulage Silver Kyagulanyi omulabi ye yali commending ono ne sigine kya Silver Kyagulanyi ne boginoonya boti ne bokenda n'omubuuza Ntone Sempija yajja mwasayininga mu lukiiko abeere coordinator bino byenkola sikola nti mbyetumiikiriza ambikola nga mbikola ku mateeka era nze temuddawo ne mulowooza ene balo nagiwandiika 2016 nga mpandiikira Commissioner General Revenue nga mugamba wati atuwera lisinsi okusinga okutujjangako sente za security mu poliisi tugenze okukuuma na kugamba soko olete milioni 2 wano tekako omusolo ng'oli bwagenda ku account ya revenue n'asasula nga mumuwa obukumi bwabwerere kubanga basasudde ki ekivulu kye nawandiika dda balonywa wuno asiiba avuma uyo Tone Sempija yavuma ne fayiro ezizazireeta ez'abalala abawuddiisa abawubya tibazireeta yino njirina yekera najeta ku office ekibuye balonywa member wa amplet sim kati wuuna nti yandirese fayiro ng'aleeta yaki fayiro egamba ki ayagala bamuddize sente bamusasule ziyali agenda okukola Colin Hotel ennaku z'omwezi mu gw'omusanvu zali ennaku z'omwezi mmeka 2017 so si byaluno naye bwe yawulira nti waliwo ekikwekweto kya sente ndagamba kannenyigaawo nvume Tone Sempija Mobi ndage nti ndiwo People Power ndage Bobi Wine nti muliko ngende nimberimbe ndye sente tekiriyo ekintu kino kirina kuba genuine ayina n'emisango emirala simanyi wakiwuliddeko saagala biyingiramu eyo personal life ye kubanga si member waffe esinga ate member waffe nandibadde nafuddayo dda mu bwangu bw'ekitalo banga kino ekibiina kirina looya Eleni Najjuma akolera no kwa Wabu Molo no opposite Masengerawo wakolera looya w'ekibiina kyaffe tetukola bintu nga tebiri mu mateeka ffe tukola ebintu nga biri mu mateeka kyovola ne resolution nzikulaze looya Najjuma yennyini yazikola kakati okulya kutuuse balaba Tone Sempija tayamba Tone Sempija talina kufuna Tone Sempija ye musiru naye nga amazima seppulingi bw'otuula gakka bw'oyimuka ne gayimuka ate akaami akatono okanyomera mitala wa mugga basookanga kujerega Tone Sempija naawe ekyo kiyenje naawe ayinza kukola ki
nekati kiyenje kibafuukidde kagumba webuge tewali agenda kubba bubbi nga yeyambisa simanyi linnya lya Honorable Bobi Wine yabbe twagala bwino joni mukwano gwange manager Bobi Wine yenyini Bobi nakasimu nje kakwatanga mukubire mugambo mubanda wa kabaka eriyo maana abantu abagenda okulabisa eno bakyali bagenda kulabisa bagende wa musabba nabamulaga nti bakutemera akajja tino ogendo okooke akajja notakooka bagenda kuba kamweno ne gamba manager atuwe risiti entuufu abali baleseeko deposit na sente mmeka sebali bakuwaddeko no problem akasente akakoleki ne kebanayagala okubulimbalimba ne babala sente nti bazimuwa nga tebazimuwa nga revenue ye yingirawo ogenda kuba nti amaka gemagere ndi munange tuwasasula musolo gwa bivulu tugagala no bapromota Honorable Bobi Wine bewale oyo musajja oyo akuli okumpi oyo mulaba oyo wekikofiira oyo yenyini yategekanga ebivulu bya akomewo paka last yategeka ebivulu bya Museveni yagabudde yategekanga ebivulu bya Museveni abeewo bino binanga yabikola yasambusa ne President Museveni ompire nakivubu naye kati ne bamuwanga sente nazirya kati bazaggwawo agenda yekulokuusa ku Bobi Wine pozi yebbajja omulaba bajja n'enkwata gye bamukwatamu bajja ogiraba bamufuira tiya gasi mu maaso alabya ddala nga innocent naye ono eyalina kabala gwe bamanyi omuntu waabwe olzola enkwata gye bakwatamu Abitex bamuletanga nga load nga lina mushuti oba bamusasira gundi abula enkwata gye bakwata Bobi Wine ndabika simanyi no Abitex yagendanga abuulira abantu kyekigenda mu maaso kati tumulina kati nzanya akabali kubanga singa talina kyeyali alina yali akimanyi bulungi ebivulu byagaana babiyimiriza ye yava ku kyategeka ebusaabala tokiraba kakati ekitegeeza nti bagenda wegamba abeekuba mwekulukuusa ne Honorable Bobi Wine njagala obeere musajja kiriya nnyo never give a chance to a fool abantu boowo mukisaawo bakube mutoki manyi oli mubanda wa kabaka obuukira wala kati sooka obuuke kyali wangeriyo abakulabisa abayinza okukulabisa ogenda okuwunzika nga beefudde abali naawe abantu bagende bayiwe ku nguudo baffe kibenga ekiri e Kenya bwenonzike nga International Criminal Court atenoonya Honorable Bobi Wine mu bintu ababisetinze nga bali awo anatta ekizige agenda asooba abaganda bagamba bogubogu simuliro era abaganda bagamba mpola mpola ajiisa obusera n'olwekyo tulina okuwabuligana tulina okuwuliziganya nga bwe byagaana eri wa president n'alemerako n'agaana twetagira bapromota tuwandiikirani Honorable Bobi Wine tumusinkane tumugambe wajja mu luno na luno tusobola okukola akkirize tuddemu tuwandiikire president Honorable Bobi Wine akkiriza luno na luno luveemu kati president eraddemu agaane tugambe waliwo ekintu ekirala tone mwe mutuuka yeeri obuzibu buli kuki omukulu yayogera lwatuka bwejumbira commander in chief nanyini majje General Yoweri Kaguta Museveni yagamba ebivulu byammwe birimu obutwa birimu obukyayi birimu okwawula mu mawanga birimu okuseketerera birimu obutayagaliza we should not allow that bwe munayawula ebyobufuzi mu bivulu tujja kuleka ebivulu bigende mu maaso naye nga mukyalimu ebyobufuzi mu bivulu engeri gyendi munnabyabufuzi mwe mubivemu abanoonya sente kankulagane ne munnabyabufuzi era ddayo ogambe bapromota byongambye byonna ngenda kubikola era n'akasente kaabwe nyinza okukabaddiza abaafiirwa nga tebategedde naye ebivulu bya Bobi Wine birimu politics katukulagane ne bannabyabufuzi ffe bannabyabufuzi era nenkomawo nembulya bammemba abansindika abantuma saagamba nti nakisirikira nga beetaaga kiwulira oba tebeetaaga kiwulira naye engeri gye bansindika nekibagamba nga bwe kiri kubanga kugambye nti amazima sepulingi bw'oyimuka ne gayimuka bw'otuula ne gakka mwali mutuddeko ne kampu ya Bobi Wine kakati nekati kyekitundu kyenzirako tinasookera wa IGP Ochola netusiibayonetusiibanakululamba netuvayo tugenda mu parliament netuvayo tugenda wawale securiation wa Jerusalem Sale netuvayo tugenda paka wa president nga ensonga yeki kusumulula bivulu nkugambye yawunzika alemeddeko twagala kukola bwe tuti nga bwe side eri bwe yagaana ne side ntuwandiikire omuyimbi waffe Honorable Bobi Wine nditwetaaga okusisinkana delegate yaffe tuule okuva mu Amponet tutuleko ne Bobi Wine tulaba ate plan hiye tuzaako
kino kiba kiganye tusobola okujja mu luyimba luno nfe tugenda maaso ne tusolooza kubanga baagala okulaba Bobi Wine ezo ennyimba ne bwanazirika bajja kujja tusolooze ffe tetwagala kusolooza tetwagala kirala kusolooza era ne bwanakwata sente n'abaliyirira olaba kati abali emubende essaawa eno ekirombe kibaziika n'owulira enkya nti ate bazzeeyo mu kirombe ne bwanakwata sente n'abaliyirira tebajja kulekerawo kuteekateeka okujjako gavumenti eveeyo n'ekiwandiiko mu butongole egambe nti nga bulabi Tanzania Diamond Platinum bamusiba okuyimba emyezi 6 gavumenti nevayo n'ekiwandiiko niwe tuyavayo n'ekiwandiiko kitegeeza nti akkirizibwa okukola niwe nebajja kusigala nga bateekamu kyo kyekirombe kyenkugambye ono wetagawo just kuwuliziganya kukkaanya kwogera bwogezi kuteesa nga bwekitiibwa Katikkiro bwe yagambye obwerufu kakati tone nga mugenda otula ne Bobi Wine wateeka okubaawo enzikanya ze mwakkiriziganyako nti oluyimba bwe ruti kuba zina titles bazibagambako ennyimba zonna si kuzitugambako nze ntandise okulaba onalaba Bobi Wine natandika okumulaba nga kyali kalenzi asoma kololo nga kalenzi bwati era nga yegayira n'okukwata microphone ayimbe ku stage era maani ndekamba kange mujajja nga yagala ayimbire na bwerera agende omanyi nti bapukamingi batoba nenziramu ne mulaba nga ayimbira emitwalo 2 ku Pride Theatre nga yakaleeta akagoma nga janafuna emitwalo ebiri ayimbe nenziramu ne mulaba nga atali liwanvu ali mazima wanvu akyankalanya eggwanga ennyimba zazayimba zonna nzizenzigoberera nti enjagabo yali etagenda kutabula abantu mu ggwanga ng'abantu balowooza nti onale Bobi Wine nti Bobi Wine amala kunywa njaga n'abeera owakabi yavaayo n'akwata tuni mu luyimba lw'omugenge Paulo Kafeero ne leero navuddeeyo wena gyemoti esada n'ayogera ku sada ng'alabula abavubuka bave ku sada n'amala n'ayimba mu bebayonjo agayagala abantu bebayonjo zonna nnyimba za message n'amala n'ayimba obuluti butwawula zonna nnyimba za message alaba abantu bagenda kwawukana n'agamba obuluti butwawula n'amala n'akulaga nti yayise mbiwonvu na biko okulabikanga naye omuntu kitegeeza omuntu leserefu media osobola okuva ewala n'amala n'ayimba oluyimba zanasenga okwewuunya nga President Museveni aleese omukyala dairekita wa Kampala Mitanga Jennifer Musisi ng'omuntu okugamba ku Jennifer Musisi olwokubanga weesiryesi kubanga ebiseera byakuba ne gino tunyenfuuza mu nnyumba namufubutulamu nebagamba mukazi tasaaga tolyanda mugambako gano maanyi ga President Museveni naye omubanda wa Kabaka Saabayaayi yayimirira ekamooki n'akwata tuni tugambire ku Jennifer bakendeza obukambwe ye neyeewaayo ku lw'abalala n'agamba ku Jennifer President oba mukola kyamukola kimugambe abamutya ntino yaleeta omuntu namugamba kati okumira omwoyo obumalirivu Bobi Wine akulembedde kintu eki mukisa era Bobi Wine takyali kiyenje Bobi Wine si bwe mulowooza Bobi Wine si oyo mwagwe mupulaningira ne mutula ne mupulaninga tumukoze tutya Bobi Wine talina na bya pulaninga akira bukezi kumacha n'agamba kakati Nombi City kakati nzira ku kino abagoberezi bamwagala international level basis ate Bobi Wine yennyini kati ssaawa eno bw'olaba ebitambula mu maaso mu ggwanga tumuyita fala kyogamba ye talaba ntino buloka w'ettaka yagoba Yahya Jammeh n'amujja ku ntebe kyogamba talaba ntino e Madagascar waliwo DJ just DJ akuba ebidongo kati ye president kyogamba talaba nti Ukraine essaawa eno abadde omuzanyi wa katemba comedian ye president kyogamba tasobola kulaba ntino George Weah omusambi w'omupiira serebu essaawa eno ye president kati Bobi Wine kuba omulaba omuyita musiru kyayagala takyagala takipanga lwaki olutalo lw'ebigambo muluteekamu emmundu lwaki olutalo lw'emmundu teruba lwa mmundu n'olw'ebigambo ne luba lwa bigambo n'olwa ssente ne luba olw'essente kati Bobi Wine si mwe mulina okwogera naye kuba ne bwe munaamusiba ne bwe munaakola mutya eddoboozi ajja kuyimba tuni etuuke mu Amerika eddakiika ezi mpozi bulabu bwe bamuteekamu wabe nga takyayogera naye awatali ekyo gano si maanyi tegalya eŋŋanga terya nkoko ate ne Bobi Wine njagala akitegeere alina okufuna abasajja aba strategist abakugu abagenda omubalira so si bano bakikofiira era nawulira nnyo ennaku nga ndaba kikofiira nga tomwagala kikofiira egulaba gwe bamusiba naye mukabanga byogolaba gwe bamutuuza naye nanga nakubanga yaleeta pulobulemu yennyini kubanga akimanyi bulungi ali mu lulimi oluzise ye okitegeera bulungi akimanyi bulungi nti baali bamugana
tukyali mu nteesiganya kino ateeka ebusabala kati saabona okumutwaza eruzira byonna byonna tiyagaasa avuddeyo yavairwa musajja oyo kati gwe nolanda oyo mutuufu kati olaba nti baba kukuba baana masasu gwako kibadde abantu ne bafa badde bagenda kuvunaana Bobi Wine kino yatisiza abantu ogenda okulanga amututte mu International Criminal Court twagala kutereeza tugobe ekintu nga kya bwongo ekintu nga kya plan anatte ekiziga agenda asoba so nze ndi Newton General Salim Sale kale bakandwanaho yaŋŋaana okuyingira ebyobufuzi kivula Bobi Wine mukwano gwange General Salim Sale mukwano gwange General Kayanja mukwano gwange ne President Museveni natuuse golwamo gwayo nkugambye ndi Newton omuntu ali Newton ye muntu ayimirirawo ku lw'amazima kinakugambye nti akatona akamazima kasinga ekinene ekibbe kati nze sola kuddawo ndi nfune ekinene ennyo olwokuba nti nsobola okulyamu ono olwokuba ndi tebavudde bakwegaana ttone kuba kati ate banneeganye kuli eno kuno kuli eno bulabo ogwayo kati ekikofiira alaga nti nze ndi wa Bobi nze siri munabyabufuzi ate alaga nga ali wa Bobi nkugambye yateekateeka nina n'ebifaananyi ngasambisa President Museveni omupiira nakivuga nina ekifaananyi nga ataddemu ne ssente awagula ente ali mu kusabira abantu ennyama Museveni agabudde ente ennyama ya bwereere kale nti ekisembyeyo azze mu kyepukulu ennambuli anategese ekyepukulu najja ne ku radio nagenda anyogera mujje mulabe olwalisa kakaaga mujje mulabe najja kyepukulu ennambuli nalekawo omudidi kakali tusobola gamba nti oyo yakafuna omudidi ku kyepukulu guno omwaka guli oguwedde tesaabira tusobola okulumirirwa ennyo nti ayagala nnyo Bobi Wine kyobola bajja alumirirwa akwata ekkubo n'agenda awantu wonna n'agenda ye bajjo ayinza okuba nga waddala n'abaka ba parliament bennyini bitulaba mulimu abakukuta oba Bobi yanawangula oba kakati ate Bobi yanaba wakabi ate kakati tugenda wa muzeeyi ekirimu bijaketi oba katusinkane Besigye no nze tone sikukuta ntambula lwatu awo nagenda wa president direct ng'ensi eraba n'ekintu te nga bakimanyi ne bapromota nga bakimanyi ne babawunsa benkulembera bedali nkiikiridde nga bakimanyi kyebulaba nze ejjinja lyange limuli ku ebinyonyi bibiri ambolera for Uganda Bouncers Association Uber Security nani ne Uganda Music Promoters and Venue Owners Network Component. Okay. Yeah. Tuyanza nyo tuyanza. So amagezi gempa. Abali okwerinda. Mbega iridde nnyo. Femo promotion nga fa promoter. Ekibi kivuga nnyo kusinga ekirungi. Mwe mulowooza nti musiba Bobi Wine naye mumwongera mu promoting. Kubanga Bobi Wine yajje mu bintu bino n'omukisa. Bobi Wine kuva mu ntandikwa ebintu byazaakola n'enkola gy'abikolamu. Bobi Wine ye muyimbi esooka okubeera organized n'akolera kampuni ye MTN ng'aliwo omuyimbi omunene bamumaddiiri yetogizanyisanga. Bobi Wine ye muvubuka gwe baali banyooma nti munyiwanjaga mu banda tategeera yasooka okwegulira yika 10 magera ali ku byalo 2. Bobi Wine ye muvubuka yasooka okugula ebyuma saawungi erigula ku lugemba ndisanis Bobi Wine yogola. Bobi Wine yayimbira omugagga Mbiire n'amuwa ssente mu dola n'agendako ne South Africa olwala gwayita omukisa. Bobi Wine akulemberwa kintu eki ne mu kuyimba kwe bujja ng'omwetegereza mukisa. Kati ate General Museveni yesi mwangu oyina mwegendereza alayira anti obulabulabuzi kubikolwa yagenda e South Korea n'agamba North Korea and South Korea you should become sisters and brothers nenga America yabawula udati bakimanyi jo wano Uhuru Kenyatta nga bazofuka president yagendayo n'agamba I hate ICC they are biased about African leaders. Let us Africa solve our problems nenga odalita kiraba ngoyogerera mu ngero andi ngenda nkulaga yagenda bikola nti omuntu saabalwanyi bandigamye nti ati America oli wa mukisa ono waki ono simwangu ono muyekera kati kyekyo andi kati enjovu ezirwanira ebbiri ebisubi ebikutuka owo mukisa ne bwogala oguyita mukamawuli ate obwekibuli yaba atayiza buli wantu yetegereze tuyisawo kantu kona kakati eyo bato yotegenda kuba yakusaaga utolwa mundu na bigambo owekibuli n'akamoli akaziba ebyo byonna byajjayogera tulowooza ndi commander in chief tali mu nsi bino bibadde Sudan tulowooza nti aleeta biraba tulowooza nti badda Gaddafi nemufumita n'ekiti gye soogedde